ng'abantu bakonkomadde ne Maria bwera nga bategeezezza nga bwe kibakoseze nnyo naddala mu ntambula ebyamaguzi byabwe era ne basaba ekitongole kya UNRA okwanguyirizaako mu kukola olutindo luno embeera esobole okudda mu nteeko. Batugamba nnaku bbiri ze tuviira wano. Nze nva Kanungu tusse wano nzize ku sipiidi y'amaanyi ng'amanyi tigenda kuyitawo ngende. Entukano ne bangamba tewali kusala nti kiri eri kifu. Hati lizuba kya mayisa ngu abantu abaliseeri na nito abalikunuuya ttaro okutaamu entambatero. Bano bakozesa amaata amatono era nga buli muntu asasula 5,000 okumusaabaza wabula nga waliwo okutya olw'obubenje obuyinza okubalukawo olw'obuzito n'obungi bw'abantu abatambulira ku maato gano. Enyanjobiraba emmotoka zibadde zireeta wano nezisobola okusomoka ne basobola okugira ti naye kati ebintu byonna tekisoboka kuba neryato lino nga booliraba litwalako bantu batono tetusobola liteekamu na byennyanja tosobola kuteekamu nkota z'amatooke so kati ekitegeeza nti tuli mu mbeera nnyo mbi. Tukorraha sente sente zo obwire bw'okumara noyemerire noonooferwe omugenyi ashashwire ti ayine ebiro ebyakumanya ngu ekiro eki naaza kutambura. Okusinziira ku batuuze olutindo luno lwatandika okuddabirizibwa mu mwezi gw'omusanvu era nga bategeeza nti ekitongole kiyunura kirina okubasasula sente zonna ze basasula ku maato olw'okukeerewa okumaliriza olutindo luno. Batushashule n'eryato akuba nibo balukujunaanizi bw'okutwambusa obuseeri hati to tuya tulisitaka abo bijire kuzakora kora speed day baroho njijo netwara obwire HDR nchicho nacho chafa uko kwenofora kwa yunura nuko kuri yonko tuletere genduru abakora bahana abantu banga ikuzaka sesona single day kanda mato agokwa kumenga tuyamba kutwambusya esente ngatsaba nyingi wasange gari ebitoke bojuguzire mitwaro nketano hati nibakwenda mitwaro nkesa tuyo kwambukiza hati osanga kumuntu otakine cyo kujyana noza kugenda kuryaho. Adumira polisi wa mdisikiti ya Rubirizi baino Mugisha Siriani ategezeza nti abakozi wa kukizinga bakola butaweera okulaba nga baddabiriza ekidyeri kino ekyayonoonese okusobozesa ebyentambula okuddamu okutereera. Twogeddeko ne ba engineers ba feri ne bangamba nti bali mu kukola mangu mangu okulaba nti feri edamu operation. Ono era alaze okutya olw'ekirwadde kya COVID-19 ekiyinza okweyongera okusaasaanira mu bantu olw'abantu abangi abaagala okutambula. Abantu balina okudda ku SOPs bambale obukookolo banaabe mu ngalo kati bano bonna abantu b'olaba wano tuva kwogerako nabo kyovola buli omu nga bw'obalaba ayinawo akakookolo ku nnyindo ye. Gavumenti ya Uganda ekakasizza nga